Bishop of Lango and Care. The sense of life that both by word and deed he may faithfully serve in this office to the glory of your name and the edifying and well governing of your church through the merits of our Savior Jesus Christ, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, world without end. Amen. Tukulisa nnyo Omulabirizi Bishop Tamale Katumba n'omukyala okutuuka ku kitiibwa kino, era tubasabira Mukama abakwatireko ku mulimu omunene ogw'okulabirira abantu be. I congratulate you and your dear wife, Reverend Elizabeth Katumba Tamale. Tujja kufuba okutuusa obuweereza obw'ebyetaago ebisookerwako mu bitundu ebyo gye bitali oba gye bitamala.